lugendo olututwala kutaka tuba tulutandise atira n'olutuzaayo tuba tulutandise kyewetaaga ki wetaaga okusala obusazi n'ogamba nti kangende neegulireko ewobulenzi ttaka environment bw'okitunuulira olaba ng'ekyalo naye muganda wange tewakyali we bayita kyalo kubanga ki ekikola ekyalo era ki ekikola ekibuga ekikola ekibuga bantu bwe bw'ojja n'obaako kyoteekawo n'omulala n'ajja n'abaako kyateekawo olwo nno ng'ekitundu kikyuse abantu balimira ddala gweayagala okulima kubanga ettako ddireka nga liryawo lityo litunudde sambala sambala si kyamagezi era ogenda kulaba munnaffe ategese ploti eri ku kkubo gye wandigambye commercial plot naye asoose n'agirimamu ennaanansi kakati eno bizinesi nnungi ali ku kyeyo oli mu kunoonya kasente myaka ebiri gy'ogenda okumala ennaanansi gyezigenda okumala gyezise kitegeeza bwe bakusimbira ennaanansi zo nga waakagenda oba mu mwaka gumu ebbanga lyonamalayo ogenda kudda ng'ate okungula mulimu amatooke ng'era bw'okiraba lusuku lwennyininnyini olutuludde kati oluggyawo bino ng'ate azimba mayumba kubanga ali ku maini ekyo nno naawe okisobola era ffe tukkiriza nti ebintu ebisinga bisoboka gwe kasita weewaayo awo wano nawe tuli tuliwo obulenzi mu esteeti yaffe ey'obulenzi w'osobola okufuna ploti gwe alina kaashi ku bukadde mukaaga n'ekitundu ate gwe ali ku installment n'ofuna ku bukadde musanvu n'omusanvu ekitundu tusuubira nti mu mwezi gumu ploti zino zijja kuba ziweddewo nga savi yaffe bwe yabannyonnyodde nti tusuubirawo ploti 3-5 kati 3-5 esayite eyo eba ntono ekulaakulanyizika omuntu ajja kweddawo abuuze amasannyalaze go galiwa munnanga amasannyalaze gali kinnya na mpindi era be baana baliwo mu kitundu kubanga ekitundu ky'olimu kya kibuga abantu baagala nnyo distance ntambula ebigere bimeka bwe mba ninnya akaboodabooda okuntuusa ku ploti yange singa abadde bakyakolera ekinusu kiri ekyaŋŋaali aba booda wandibadde osasula siringi 5 naye olw'okuba nabo baali nnyo lwa ikonomi wano osasula siringi 10 owakaboodabooda n'akuvuga n'akutuusa mu makaago mu ploti yo tolina nsonga lwaki osigala ng'okyapangisa nga singa oba okutte miliyoni zo 6 n'ekitundu ofuna ettaka singa oba okutte obukadde bwa 7 ofuna ettaka jjukira Three Ways Property Consultants tulina estate mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo tulina ku Masaka Road tulina ku Mityana Road tulina ku Gayaza Road tulina ku Bombo Road tulina ku Oima Road enguudo ezo ez'enkizo zonna tuzirinako ettaka gwate olaba tulina ne ku Ntebe Road kasanje tutaddewo estate ey'abagagga ng'osobola okukwata miliyoni zo 30-40 miliyoni zo 2-2.5 15 ne weegulira yiika y'ettaka kakati nawano nno weekito bwe kiri gw'ayagala okulima ekimuli ky'emmwanyi kikutwala butereevu okumanya kiki ky'ogenda okulima eno ttaka ddungi ttaka ggimu kitundu kikula abantu bazze enkula y'ettaka yennyini nnungi ate ebimu ku bikola ettaka eddungi byebyo enkula y'ettaka yeeri etya amakubo agatuuka ku ttaka eryo gali gatya makubo ga mmotoka mmotoka etuukira ddala paka mu ploti yo toyina kyakwekwasa toyina kyogenda kwekwasa tuli ku luguudo luno olwa Bombo Road oluguudo oluyita Kawempe Matugga bwotyo n'ojja Kawanda n'ojja Bombo paka otuuse Wobulenzi abantu gye bali ojja kwebuuza abantu eyo nga kyalo nnyo munnange ekikola ekyalo n'ekibuga yeggwe era gw'ogenda okusalawo manyi kyangu nnyo okukola ekibuga mu kyalo naye si kyangu okukola kyalo mu kibuga kakati mujje mukole ekibuga mu kyalo mwe mwennyininnyini mwefunire ploti zammwe eno offer Christmas bonanza gye tubateereddewo tetulina gye tusobola kuddiza abantu abatuwagidde ebbanga ery'emyaka 4 nga batuguzeeko ettaka mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo estates ez'enjawulo ze tutaddewo kye tusobola obakolera kyekyo tetwatusedda kukola asolowooza tusemberedde oluguudo olwa Kolas Mwasanjala oluguudo Mwasanjala amayumba ogalaba mu kitundu abantu mwebali era gwate otunula ku kkubo bulungi bw'ekkubo n'olaba kiki kye twogerako n'olwekyo jangu weefunire ploti tuli wano ku luguudo olwa Bombo Road gwe otuuke Wobulenzi katono nnyo ng'otuuka ne Naluvule w'owetera ku masomero era bwe kasobola otunulira amasomero ago aho wennyininnyini
ewali kipande kya green zone Saint Kizito Naluvule awo wenyini nyini mu hotela ekuwo eriri opposite ne Saint Kizito Naluvule primary school munnange tewali kuwannanya oba otuse kutaka nga wefunira ploti yo nga nawo foka land road guno mwaka at least back ekintu kyogubalako guno mwaka gukozese nawe ove mu kupangisa guno mwaka gumaleko ngutandisa olugendo olukufula land road kozesa akaseera kana akasigaddeyo akasente kuba dotegeseewo tandika naka akasente akatonotono olabe ng'ofuuka land road fe tubaagaliza birungi byerere tubaagaliza amazaalibwa ag'essanyu tubaagaliza omwaka omujja ogw'essanyu tubaagaliza obuwangaazi tubaagaliza okulaakulana tubaagaliza ebirungi katonda byabategekedde okufuna mu nsi y'abalamu mu bifune tubaagaliza okuva mu bupangisa buli muntu afuuke land road.